So, Kenya, balance is a good afternoon. Those are 2 afternoon, right? So, Jacalope was a good afternoon. So, Jacalope, it's a beautiful day. It's a winning day. Yanga, we now saw the pages and now we met the local and good job to the taco. They was a new. So, Gava Kamavanga was in the new debut now. Ndoza sija kogera bingi nnyo mpozo kubebaza okunneesiga kuba tuli bangi nnyo kusanga bakola emirimu ng'egya nga bwe nkola naye okubanga bannonze mu bangi kitegeeza banneesize ne brandi yange era nja kukola kyonna ekisoboka ne kyebansuubiramu okubeera nga tutambuza brandi ya Buganda ku ndusha wangi James era sibwe mulundi okusosa okukolagana ne Buganda Kombucha. Video yange yaba tutadde gye nnali shooting leero bafaani bange be nasangayo nga banywa Buganda Kombucha. Era ne mpostinga ka video akamu nga mulimu Buganda Kombucha. Tutandika okukolagana ne kampani eno. Era ne tubako business gye twakola ne kuka bulungi. Ndi wa mukisa tuzeeyo ne tukwatagana ate ku kintu ekinene ennyo. Ate ekintu kyonna ekirimu okuddiza kinsanyusa nti ng'ovudde mu kontrakti oluzito n'akasente ke mbanfuna naye ekintu kirimu okuddiza abantu kimpeera ddala essanyu kubanga byonna nze gye nnyimbira era ogenda gyokyakalira ng'abantu balina ebyokunywa ebibanywa eby'enjawulo naye Buganda Kombucha mbadde nga mulaba kitegeeza nti bafaani bange bakawoomerwa so ndi wa mukisa okubanga nti ngenda kubanga nnyongera okibatuusaako naje naba tutambulidde tuna promotion ejja mu bbanga tono nnyo eritaweza ddo omwezi nga baba nnyonyole tulina kubanga tutambula mu bitundu eby'enjawulo mu Uganda yonna tulina almost 16 n'okusoba era ndowooza buli district tujja kutuukayo mwena abanywa Buganda Kombucha manyake kaseera okuba naawe ogenda kufunamu okuba nti badde onywa Buganda Kombucha abadeeta naba kumumanyako njagala omunoonyerezeko era naawe mwetanire otandika okuba ng'onywa kubanga abawanguzi tugenda bafuna gy'okoma okunywa gye gy'okubeera ngaati oyongera okuba omuwanguzi so once again njagala okulaza Buganda Kombucha kubanga mutrustinze nja kukola ekisoboka kubanze omulimu commitment yange esookera ddala I'll do my best to take out your needs so it's just a world of Kurana Mani Gange. No take is our funny land, Kungiro Batik is a Kuganda Kombucha, Kuanga, Chichokunua, Ichimoku, Ebitono, in warm at our Chivasinga or Kotanida. So, Ambassador, when I was a little bit of a Namaoye, Tongero Tambuze, Chintushino, take is about to go now, but wait Tanide. Itali Uganda Kombucha ne promotion ekwegenda kuba ya ddala nga bwe bagambye ebintu ebirimu eby'okuwangula motoka, pikipiki. Olw'okuba erinnya Buganda Kombucha muliwulira naye Kombucha ono wa buli omu. Wa buli omu, kyokola nga tugenda kutabaala Uganda yonna buli wamu tutuukewo. So, saagala oddaawo ogambye nguno Buganda Kombucha oba wa Buganda oba nedda. Wa buli muntu kubanga ekintu ekirungi nga tekiwooma tekiriiko nti kyeno kyeri aha kyokunywa kya buli muntu yenna era njagala obategeeza nti kiri ku mutindo ogusingidde ddala engeri gye ndi nti kati fuse brand ambassador okubanga etika brand eno nja kuba mbatuusaako byonna ebimutaka okumanya factory esangibwawa obuyonjo obuyimiridde butya bapackaginga batya ebintu bino kubanga bibatuukako nze ngenda okukola ne brand nsooka kukola research ne mmanya bweyimiridde waba Kombucha oba mazzi oba ki mmanya omutindo kinaawoomera bafaani bange tekibeemu obuzibu bwonna so manya ngenda okukwata ku brand okukola nayo bamanye omutindo gwayo mulungi nnyo ddala so nyongera okubakubiriza mwenna okwetabira Buganda Kombucha mube ngaate muwangula ebirawuliro kubanga tubireeta okumala emyezi abaonalinga my invitation ge bajja n'okwebaza Katikkiro wa Buganda naye okwesitula n'abate nga ajja kukola omukolo ogw'amaanyi ogwayogomeza eggwanga tegogeza n'abamu
akara naye ngebisera ebisinga ebintu ebinene byo bijja n'embeera so njagala kwebaza buli muntu yenna eyajja n'afula omukolo ogwo ogw'amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga ogwo Tuina chovako. Oyinza batoli mugagga ate n'olumu okikola si kuba nti nno oba oyina osoba nga toyina naye nga ku ssaawa eyo kimanyi gujja kufuna. So nze normally oli muto mu ssaawa ne mu myaka. Ensobi waziraba ezaabali. Teka sinatuuka nnyo mu myaka gibanga ne experience ebanga nalaba ensobi nyingi but I think kyakubeeramu okutegeka forever ebiseera ebisinga tosobola kuteekamu akagumu n'ogwokubiri. Ebiseera ebisinga abantu tebaagala birungi nkirabye nnyo naye tekikyusa mutima gwange nze nga nze omuntu tiniwe ngamba banaye abantu babi nnyo ngezaako nnyo gama okyeteekamu but tekiri mu nze okubeera omubi eri omuntu yenna era kimala ne kinvaamu so obulamu bw'abantu tosobola butegekera tosobola tegeka muntu ali obubi ku street n'ogamba nti nnyambyeko n'omuntu nti otegeka obulamu bwe kiba kibi nnyo nnyo okuzanyira mu mbeera bwetyo kubanga teri muntu ayagala kubeera bubi. So since akira acha ni staging obulamu bw'omuntu baka ngambe enkedde ningenda nkyalira obwomwana ayina ekituli ku mutima ekyo tebakitegeka so teri muntu ayagala kubeera mu mbeera bwetyo. I do pray all the time nze buli kimu nkikwasa Mukama sitagisa nakulinda gena mu church kyovaolaba nti nze byange Mukama Katonda anwanidde ntala era byange bitambula bulungi kubanga mwekwata n'ekyendaba ng'ekizibu Mukama akimpisaamu kasukuwe toyina chovako oyinza batoli mugagga ate n'olumu okikola si kuba nti nno oba oyina osoba nga toyina naye nga ku ssaawa eyo kimanyi gujja kufuna so nze normally oli muto mu ssaawa ne mu myaka ensobi waziraba ezaabali teka sinatuuka nnyo mu myaka gibanga ne experience ebanga nalaba ensobi nyingi but I think kyakubeeramu Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.